Kankubule mazima. Mwache barwatu wano mugaga Brian White wera kyali wano. Yakola ebirungi bingi nnyo. Brian White ebintu ebyakola tewali mugaga ali abikoze kabeere Michael Ezera. Brian White yakosanga sente ze. Neba na Uganda. Olwokuba mulina emitima emibi mwatuka mukubanga mulowooza nti sente za Museveni naddala abantu abali ku Museveni atayagaliza bantu. Ne mulowooza nti Brian White sente zakosa za Museveni. Brian White yalina sente ze nga ye omuntu. Njagala okugamba kino. Amazzi gakulukuta gye gali gakulukutidde. Brian White yajjanga bisesemye. Anti bwe boyida tebidda munda. Kuno mugenda kumwasimula bugolo. Akomawo. Kuno mugenda kumwasimula bugolo. Sente zalina zigenda kulibwa emyaka 40. Okutandika okuba nga zirowoozako zibaliza mu budget. Emyaka n'ogamanyi. Bulungi nnyo. Sinnagaweza. Sinnagaweza bukyanga nzalibwa. Emyaka nangu lya. Yes sebo. Ate ze mwana mwoza mwazimalawo. Akankubuza Brian White yali yavaawa. Kumwe nani yamulera amugwako basika busirisi? Bwe mutemwayogera nga lero tazina najja n'abalagako nga bachekinga ali alagala kulaba mbeera za mmwe namwe abayita mikwano gye mwe babogasi era ndabula mmwe sibayi bayichuli simanyi bani mwe abayita mbuno spokesperson wa simanyi Brian White ampada ba spokesperson police aliwo mutuufu police Brian White anawa kwa spokesperson we wavudde okuteka nakasajja akalemeno ka bogasi akafedda okanaddeko kamukolo okutanga batalina sente mwe mulina ekintu kye mukola nti kamukuba nti ampeyo omudidi kamukuba nti angule ebyo Brian yabiyita mudda yabiraba alaba yensonga lwaki yasooka okujja n'abamanya n'ategera bana Uganda katayagala abantu bategeevu tayagala ba bogasi tayagala kwenjera na miwulenge nabadde ne Michael gundi Michael yaŋŋambye oyogane ku bantu batakyamanyi bw'oyogerako so njagala okugamba nti amazzi gakutulage gali gakulukutidde waliwo omuntu gotasobola kukuba owo mukisa n'enfudo ezali ya mubibaawo n'ekula omuntu owo mukisa alonda ekyapa mmanya ge kati Brian White wata wangi ajja sente na kati azirina ate zimuggwangako naye njagala bagambe ekigamo kimu mubeere appreciative eri abantu abakoze ebirungi kye njagala awo okujja Brian White yawa abantu sente yazimba amayumba yamaliza ennyumba z'abantu nga bawa nyumba ziwedde yawa abantu capital yajja bavubuka mu buyaye yanunula abaana abaali banywereddwa enjagana bateeka ne mu malwaliro mu rehab muli musima kochi bagaga ameka abali wana balina sente balemeddwa bikola abamu balina mu government bafuna emisaala gya government aba sente weziza protocol zino kola ebyo tebizibikoze kyannaku n'abaamu ku babali banoonya mu 7 owulira bulungi simanya abamufuna n'ate kati kyannaku ennaku zino kyannaku nti katate Brian White yakomewo mu swing abamu kwa bamusaba nateka Brian White ayogera namba emu waliwo abogana namba 3 ne namba 5 mwe banna Uganda mutadde mitim mututaddeko obusungu ku mutima mutagenda kujjako abantu bangi tebakyayamba nze nalaba ko Brian White munamawulire omu yali akula ki program ekimu ku TV akamu kati yavaako bamusali ku TV ndala ng'akuba Brian ng'ava Brian White najje wasipapa n'aleeta olugambo n'ebigambo ebitirive nnyo naye nga Brian gwe yasinga ng'okuwa sente nga Brian gwe yasinga ng'okuwa sente najja nayogera kakoze kati kazako kino kagenze mu banka kati kalaga wano kubanga nze nabalanga ne sipapa bwenti era nze saagenda kuwa Brian White nasubwa saafuna mukisa kugenda wa Brian White saalumba nga ne sipapa nzikiriza nga nabana bigambo bye baleeta waliwo n'akala kayitanga munne kayitanga munnamawulire kantu kali awo kalina omutwe gulinga kafuupi oba kasajja ako kakikampi kakatono kali awo kakulumbala kalipa kalinga obunege bwa namunye kajjanga ebigambo bya Brian White ne kabileta ewa papa twamitingiranga bali bayita kukiba nange twalangawo n'ebintu nga biwoma nnyo bya bei nga bwe twemitingira ne banga kati kakola wakati kati kazako kino kati kagenda kaguze busunju mukali mu foundation tewali banna Uganda balina emitima bya pretendinga kati omutima gwo kuyamba nagamba era bya golden heart nga wala Brian White bakomawo the lion is back ungategera Brian White yani kuba yabeetwa n'abategeera bakafodongo mwena buli munamanya position mwayino mmoteeka ate mwerabira nze nampala wa Brian White Foundation nakino kibagambye nze nampala wa Brian White Foundation mujjanga mwesibye 10 podium mutogenda giberako ng'oliwa amazzi mwabawunye enkali mwabatana abebisirani temugenda kubeera ku podium mwabanoonya abasajja beekwaniranga Brian White please mumpandikire manga amabaluwa maloga asonsula ayagala omulimu beera ng'oyagala mulimu si basajja nze nampala wa Brian White Foundation
togenda kubeera ku podium ng'onoonya basajja. Twagala abakozi, tetwagala ba useless people. Tetwagala bafeere abatamiivu. Bwani abeetoolola bw'ati n'abasiba akajege n'amanya obwongo bwammwe. Ne mulowooza nti sente zimuweddeko. Mugenda muwulira bwe guseka. Zino zalina ziwunya n'owunya. Amazzi gakulukuta gye gaali gakulukutidde. Oba wali omanyi nti zaamuggwako yavaawa. Zalina yazijjawa. Mudawo ne mubolooga. Wawulyako amukubira endulo bamunoonya? Wamuwulyako? Walabako amunoonya? Kati nno n'olaba emmome zino we zibolooga. Katate yakuwa omutima omubi era ajja kusigala ng'agamba talina kyakoze oyo yombwa nga bw'olaba ono talina kyali emba zimuguddemu awooza Brian White talina ssente. Talina ssente ze walina gwe wazimuwa. Bazeewo jijjukireko era oyo omwana yafuukirako Brian White ekizibu n'amuteekako n'eruzira. Nakati omuvumo olowooza ajja kuwa ssente. Brian White tali mu bubadi, tayagala kumusudiya. Tolina nsonga lwaki omwogerako. Bazeewo aboogera ku Brian White talina lukusa. Brian White bye yakola bikyeyogerera weebiri byeraga lwatu. Tebigenda kusiimuka, tebigenda kusanguka, ate tebiggwerera nga mumbwa. Byeyogerera. Kati Brian White si wakusudya, si wakuba polisi. Ng'obadde olowooza nti omukuba polisi nti oba musika area akuwa ssente tajja zikuwa. Ate ng'aziina. Nze nampala w'ekibiina. Nze nampala wa podium. Ogwo mulimu ani yakukuwadde? Nkutidde n'okutya. Yeyagumpa. Yeyagumpadde. Ne waba omwogezi yagamba ye mwogezi w'ekibiina. Naye mubuuze nti yagumuwadde. Yagumuwadde. Omwogezi. Va ku bantu abapretendinga. Muzeeyo omuntu ava mu bbanga from nowhere n'akwogerera ebigambo. Kati ng'oyo mwana yali ayogera Brian White. Mubuuze wakomadde okwogera ne Brian White. Ye wali oyogeddeko naye. Talina ataso. Talina ataso oli munaku alinga nze. Gwe mbazi kuguddemu tolina ky'oli owunya n'akamuli ku Brian White obolooga. Brian White ne wagaba kutandikira ku byayina. Omugagga asigala mugagga. Brian White alina amaka ebuziga, alina emuyenga, gonna gali eyo. Alina abapangisa. Ebyo nabyo abugagga ne waga nti kantundeko kimu. Alina yikayika n'attaka, alina yagula ekyalo kiramba ekikandu ati mwamanya. Kyalo. Ne waga nti kati ntandise kitemaatema. Asigala afuna ssente. Be yali akola wali obimanyi. Be yakola ekikandu gwe wagenda n'obimanya. Omanyi ebivuddemu ssente. Kakati muleke nga kubolooga. Tobolooga nga tomanyi.